Dr. Jose Chameleone, Lion Island boss Joseph Mayanja, ayagala kuleka legacy. Ayagala nabali dao ba musomeko mbia fayo. Chameleone Kyayagala Kola, techikole wangako artist ye na oba celebrity ye na mbia fayo bie siyo na. Ye Kyayagala Kola. Oi Joseph Mayanja, East Africa's number one. Echo chije kunze. The Buzz UG, tukugamati subscribinga. Onyigene kadeka notification. Mwena amazo kusubscribinga. Mwebali nyo na mwabachi aliku The Buzz UG. Mwebali nyo kwanga mchi aliku The Buzz UG. Dr. Jose Chameleone Kyayagala Kola techikole wangako artist ye na oba celebrity ye na ye Kyayagala Kola. Oye legend Dr. Jose Chameleone aina kaimba ke akatrendinga so big time akaitibwa forever. Kaimba ka amanyi era yatugamba nti ne album ye egenda kuba dropping soon. Aya mu Jose. Oye Dr. Jose Chameleone Kyayagala Kola ayagala kulunaku lwe olwamazika. Bajichuse ebere concert era abantu bamu celebrating. Chameleone agamba nti bwana ba afudde kulunakule olwa mazika ayagala ebere concert ya bantu bamu celebrating era ba promoter abenja olo abasobola kugula concert eno ayagala bamwe ku kasente akalieko nga akyali mulamu. Oye Chameleone promoter yenango olieyo ngo yagala kugula concert ye kulunakule olwa mazika ayagala omwe ku kasente nga akyali mulamu asobola kuba naye nga ka enjoyinga. Era kino yakyogedde ne manager we nagamba nti yagenzo kukitunulamu nagamba nti ku lunaku lwe olwamazika alabira ddala nti abantu bagenda kujja bangi okuva mu mawanga agenja olwanu mu Africa ne musi ezabazungu okuva mu Congo, Malawi, okuva e UK, okuva e US. Era yesonga lwaki yagamba nti ayagala batule ne manager we basobola kubanga nga bakitereza bulungi basobola kubanga bakitegeka bulungi bafune ba promoter abali willing okugula show okugula kosa teyo nga Chameleone afudde bamwe sente azirenga kyali mulamu. Kubayagamba nti kulunaku lwe bana bafudde olwamazika ayagala bamu celebrating kuba bingi byakoze asobodde kuba endongo. Oye Dr. Jose Chameleone era yavudde nagamba nti bana bafudde ayagala case gye banamutekamu ebere ya glass ayagala bamuteke mu case ya glass kisobozese buli omu anabaze amulabeko ngabo kimanyi abantu abasinga ba celebrities abasinga baba bafudde abantu basitwagolinga ate kubikula kesi abantu batono nnyo abamulabako ku face naye agala bamuteke mu kesi ya glass kisobozese buli omu asobola kubanga amulabako. Oye Dr. Jose Chameleone bobo ojukira bulungi Mozey radio olunakulo yafa oba olunakulo yazikibwa abantu bali bangi era singa kyakolebwa Joseph Mayanja kyagamba Chameleone kyagamba Familia Radio yandikoze sente nyingi kuba abantu bangi bagenda yo waliri enakauka bali bangi nyo singera kyakolebwa ne bamuselebratinga ne bagikola mu concert. Familia Radio yandikoze sente nyingi nyo. Away from that, Dr. Jose Chameleone agamba nti bana Uganda muige oku appreciating ba legend muige ku appreciating abantu abasobodde okukola ebyenjawulo abasobodde okutunda eggwanga lya fe eya Uganda nga bakyali balamu. Kyagamba Chameleone agamba nti bana Uganda obuzibu baina basima ogenze bobo ovudde mu bulamu obwesi nga bavaayo batandika okuwaana batandika okwogera ku birungi bye wakola nga Mozey radio olunaku Mozey radio lwe yafa bana Uganda abanja ab'enjawulo bava ne bakuba ennyimba ze ne boogera ebirungi bye yali akoze naye ate ng'akyali mulamu bye bintu Mozey radio byayogerangako ng'agamba nti bana Uganda tebagala ku appreciatinga birungi byakoze oba byakoledde music industry ne Uganda yonna okutwaliza wamu. So Dr. Jose Chameleone agamba nti ye ayagala bana Uganda bamuselebrating ate batandika kumu appreciatinga ng'akyali mulamu kuba akoze ebirungi bingi. The Buzz UG fekotukyali okulaba ntukutuusako ensonga ez'enjawulo.